kisobola kuba n'omunjaatu respecting NRCDC enjaatu w'ekitiibwa RCDC atannavayo kukkiriza so nyala tumuwa ekitiibwa naye ng'ayina looya we ayina looya we agambibwa okubanga Maama Bana wabindeeba ya meeting Maama Fiina finally ng'amukozeeko emikolo gya bukadde butaano oh era ku byakola amawulire awo g'emaziga gama by the Maama Fiina yakaba nange nakwasenda you know Saimo, no, I swear, you know, omuntu atakuliranga ko mumbera eyagala kintu nga tosobola kifuna. Tosobola kubanga okitegeera. Mulimu abantu abamunga yali ayagala okubeeranga Saimo. By the way, on a serious note. Omuntu nga agakubeera mumbera ennungi n'atagibeeramu. Nayo y'omugaati nga tasobola kugufuna. Omuntu ali ku telefayina asobola okitegeera. I swear. Ah, soko mbe mboze, tuje tulabe ekiddako. Mbonyebonye, sagala tempitamu. Mwana ange kukiisa, wadde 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 nakatumi. Obwana w'omulala. Banage kirumanyo, it hurts. Nga tukuzeeko na. Ne woba tata wo taina kintu, oba maama wo. Taina kyakuwa. Naye ng'olabye, yes. Obera uno mulaba. Kugamba gukyowulira wetaaga ati somwana amanyi ku mukwano gwa taata. Njagala omwana alabe taata we. Laba akantu ka TikTok. Buzeti n'akandaga. Bwe nakalaba ne mpira nga kinkutteko nnyo. Ngera bwe nkwatibwako ebintu ebirala byonna. Si kino kyokka. Kino kya Sophie kyakuzannya buzannyi. Naye bwe nakalaba ne nga ne kankuba ekikwe ne ntunulira muwala wange Remi kubanga oyo mwana wange nzala muzaati essimu zino kati Katonda ziyatuwa ennaku zino eziri ku intaneti ziri kodinga amaloozi okuva ku kyemwatandisa okwogera mpaka naye ekigambo kyenzukira bwe twogera ne Remi before nga sinayogera ne Remi nakubira ono naddamu ne nkula nga maze okuganifi ne mbagamba enkya mukeere ne waswa nga sinayogera na Remi kati after nezu kati nogenda kufamu neza mune ngamba waso nedda mujisa amukaga ne fifi ne mugamba mujisa amukaga tuyamba omwana oyo kati bwe Remi awo yayingirawo na kubira simu amangu abo kati ekigambo kiyasinga okukozesa ekyasinga okunyiza kwe kumbuza nti mami oli minisa w'abaana gwakola ku nsonga z'abaana bane mukirekerawo banange mukirekerawo fabafuna omukisa ne tuzaalibwa mu famire ennaku ezibonaabona ne tubeera ne bakisafi ne batasobola tuweerera faabamanyi peini Maama Fiina nandisomye nye okubuza omuntu nti oli minisa w'abaana why lwaki okibuuza ekyo Maama Fiina gwe paati yo ozannye paati eriwa nze paati yange gyenzannye njagalamu obukadde buno butaano afune bwakolera ezo bazitenze itaano wuweddeko mwa Uganda yes e paati yange mukwano Ezo. Akubalire. Nahurumirirwa nanumirirwa. Mbananga akikubalire. Akikubalire ddala. Anyoyo. Obuyimba bujjeko. Obuyimba bulutamu obuntu buno. Lwaki oba okuba akayimba ng'omuntu agusa ensonga omuntu ali munnamu wahaaga naye mmwe abakuba akuba obuyimba Saimo kansooke nzikusa ensonga yange Maama Fiina toyanzisa nnyo toyanzige oli mukyala nti buli lw'owulira omulanga gw'omuntu ovaayo toyanzisa nnyo toyanzige nsaba Katonda akikubalire akibalire ne ku baana bo ne bukubazzu
alikweza wama saba katonda by the way on a serious note saba katonda chikubalire achibalire kubana bo kubazukuru mpaka katonda wona wali kuteka nakula ntya amaziga go muntu omukuru nikakano wendi ntya era omuntu omukuru bwa bwaba akosaini yona jakola nebo ba ochikoze nga chiri funny I get a bit emotional nenvao ena kuzina watu kama beka bya kala mnalingo kutia no, bakaba mnama let me tell you this Simon we truly serious abantu batulaba omuntu ali eyo omwana atulaba omchala atulaba omuntu bwakabanga oba akabya asago bakabya tasaga daye wakawenenye gamba mukama asaba onsonywe akuwekisa because amaziga it's a bit of chikolimo I don't know wokera kumacha no gamba Saimo oli minisa wabachala. Gamba ba. Nze njogedde mbuza Saimo. Choleza nya abachala. Anyway, mukama yamanyi ekiri wakati awo na ye Maama Fiina toyanza nyo toyanzege. Ate naba mawulire nsaba mbeko emuchikomya ne noyo muchala ngeje wafunye ko obuyambi wafunye ke ntandikwa. Kwesaka senta kakatono tuve maulire kubanga omwana gwe tuliko maina. Tukule omuchala wa fomulunji webali nyo Maama Fiina atuyambye tukwesaka senta kakatono katuwadde tutwetegeke tulabirye omwana fe nga ne Mr. Bindeba boyetereza nga bwe kigambye bwanti yetata omwana. Kakati ebyo byabaddeyo. Kyendowooza nti nno ebimu ku mukyala bye yajja ayagala ekimu kyalabise zabwabadde buyambi bwe ndowooza nti nno kati laba emboozi eno byejjiddeko ejjiddeko omuntu ng'akaaba ensonga lwaki abantu nga bakaaba ensonga lwaki maybe Remy yali agezaako obutaagala kikole ki kibeewo naye nga talina solution nanti bwe watu alina solution tokiyingiramu sokata wavu obuzibu nekijja nekibeerawo okugattako ekisooka nze mu ndowooze yange bannayuganda bano bakowa mangu beetaaga okutegeera ennyo bannayuganda bano bakowa mangu babuuse ekintu then nekimaane nekibikibwako kati olina okubeetegula nga tebannakukoowa so kakati ku bukadde obutaano ekisooka omwana ebadde agubeddwa ku ssomero asobola okuddayo ne business ne ekolebwa ku bukadde obutaano business esobola okukolebwa ne DNA ne ekolebwa kati nze kyendowooza kunoonya muganda wa Bindeba ali biological wabajali Bindeba bannange antaliwo ali mu America asobola funika Bindeba obani atuweleza akaviri omayimo bulamu obwoyagalanga ekintu kigguke you know crowning up to the next figure tata wa Bindeba jali simanche ngamba nti wabanga tulina muganda ali biological afuniwe DNA gende ekolebwe naye okuva ku kaddo omukyalo yafunye sente paka results ze DNA zinafuluma omukyalo ave mawulire chemba dengendo kusanti omukyalo munange va mawulire Soka ensobi zigena bujoko mobera mu kamera ogena kolebwe okola mistakes nyingi ekyo kubira fakta tuli mu kusaba DNA ekikutwala ku DNA kiyinza tubeera conscious. Singa tunyala katulooze ku nsonga singa olunaku lukya. Omwana wa Saimo. Nga si wa Bindeba. Ani agenda okusasulira. Bino bye tuyiseemu. Remy ne Bindeba byakoze eki? Twawuliddeko mbu nti waliwo munnamawulire omu eyagezako eyafulumya story mbu nti bamuwadde. Awonga tetunnagendawo. Chechigendo okubeerawo singa omwana azuulibwa tisi wa Bindeba Remy abadde affected kwa abantu banyivu nemboze nako tokola bwoti nemboze nako zena kayenga tugezaako kukubirira abantu bavumye kaye this is just bamuvumya abantu banyivu kati ekibuzo obunyivu bw'abantu singa it turns out nga si kitu obontegera oyo mkulu talina kyatu kuzanyi ne tomanye sanga inzo kuba adaina plani zo kufuka ko meya we Kampala tomanye maye bijebukije
Simon, shoot me. Sawa zonacha asinja sija. Nkuba masasi. Sawa zonacha. Na eche ngamba, nti, na ye, sawa zine inya bulibuoli ogera kubi ineba, umaro kogera kubi pichi gen, eche dako, tawela, tawela chi, mwana. So, chinze chensaba, humbly, nga sika, sikaka, asokave mauli. Bambi, na banda mauli, temugenda yo. Temugeza ako mnonya. No, let me tell you this. Banna mauli yenga banna mauli baje agenda yo because bonga bo bagala views YouTube you know basasula and all that gwengo omuchala we kuwe mchifuba oge Maama Fiina yavuddeyo gwena amazimo ogamanyi kwango mwati bamfuna ngonywe debuji bobo okubye mchifuba noga olw'okubi naline gundi ne gundi weekend naline gundi bwe kwa mchifuba Maama Fiina kwa de milioni 5 gwengo omuchala nkwe guided omwana no maina ebintu biri ku social media tuyambe tuveyeyo tuveye. Kakati ku Friday iye bana mawuli abasinga buli